masaka nuza stream chitulise yu masaka njagala kwebaza bana masaka okuvayo mu batisibwa of course fete tubabusabusangako ate telwabadde lutabaalo lwakakasa muntu yenna kwabadde kutambuza bubaka ntukyaliyo tetwapowa ebitwogerwako ebyenjwanjo nabyo tebibayigula ttama era bannamasaka ne bannayuganda ne bavaayo munnange ekyolabanga ekyemasaka kyakutte Kampala Wakiso Jinja Iganga wawona wonna era ninesanyu okutegeeza nti twagala okwagala okwongera okakasa bannayuganda tife buli omuvaayo mu bungi bwe mutyo wakati nga waliwo kaweefube atunafu yaffe be mwayazika obukulembeze bwammwe naye ne muvaayo mu bungi ne mulaga nti tetuli mu era ya kuwubisibwa ebigambo tebituyigudde ettama tukyali ku mulamwa ogw'okulaba nti tuzimba obusobozi obuyamba Uganda okwenunula wakati mu kusaakaanya ne okwebaza Omukama Katonda eyasobola okutuwa obukulembeze alabira ewala anazutu kakasa nti alina obusobozi obukyatinga through the murky waters drive us through the bumpy roads the dusty the treacherous train naye naaba nga akyasobola okutukulembera mu revolutionary train nga bweyolesezza obukulembeze ajuli abalamu mu lugendo lwaffe batusinzire Masaka obubaka bwa president bwabadde bukulu nnyo kubanga yagambye nti abaana ba Buganda mengusiye mulabe wammwe ye nakyemalira agezaako n'okukozesa abantu abamu abandi badde nga bubonero obw'amazima naaba nga atabukozesa okwawulayawula ku nsonga z'abantu ba bulijjo era n'agamba nti n'abakulembeze b'emegwa saanidde bakimanye nti abaana ba Buganda sibe abalabe baabwe naye ebyo bibakoleddwako bibayisiddwamu okutulugunyizibwa okuwambibwa okuboolebwa okuttibwa okukwatibwa ne bavunaanibwa mu kkooti z'amagye okutwalibwa nga ebyemenya nga ate bantu bye bibaleetedde okuba nti ensonga bazitwala nga si za kusaaga nga naye ensonga za simba era nga okuvaayo nga tebabongoota wadde okulaba nti banunula eggwanga era mu njogera yagambye nti abantu b'emmengo balina okumanya nti abalabe baabwe be babasiimuula maapu ya Buganda ku maapu ya Uganda nibagizaamu n'ekigambo Central Uganda kati nno ekyo ekintu omukulembeze kye yayogedde bwe yakyogedde namubuuza nti His Excellence naye ensonga eno ovudde ku ki okuba nti ogikulembeza naga nti ensonga eyo ngazi era yabadde ambuulira nti ye ng'aludde mu kibuga kati aluga nti gwe bweweegendereza nti awali oluguudo olulala olwaliko erinnya eddala kati ogenda okuddamu oyitawo nga bagaa nti awayitawo babiha nti awayitawo babiha kati oga nti ate babiha yakolaki awali ebibumbe n'amannya amalala ogenda otuukawo nga waliwo mannya malala awali ebitundu kati omugaga omu azimbawo abantu awali nga walina erinnya lyawo nti mpereerwe nosanga nga kati bayitawo kakamwezi kakati kitegeeza nti waliwo even the naming oba ntegeerekeka kati gwe bw'aba togenda kukwata mangu nsonga gy'abannyonnyola ojja kukoma kungulu era ojja kugaana okutegeera lwaki bali abamuyimiriza okutambula bamuyimiriza kuba ensonga bwe bagitegeera bamanya nti ono alaba bali bye batanalaba bituliko era ababuusa ontegedde tetunakifuna mu butongole tukifuna mu ŋŋambo
Kubanga polisi omulundi ogwasembayo bwe twagendera ku byayo ebyamawulire ate yabyegaana ne tuwandiikira ebbaluwa tujja kulinda ebbaluwa mutongole lunaku lwaleero njogeddeko ne ssaabawandiisi w'ekibiina twogeraga infact tubaddeko naye wekyogereza ate kiyinza okulungisa omuntu eri obuyinza okuziba nga tetusobodde kwogeraganya olw'emirimu ne tasks ez'enjawulo kuba program za NUP tezigwa bugwi ziri planned zisinga oba otegera kyekugambe kuba eriyo abalowooza nti kakati basaka bagenzeyo kuba balina ogenda ya era nawulidde n'abakyogera nedda so tetunamanya poliisi naye twagala okusaasira abantu baffe abafudde wakati mu lugendo tulina bwe tumala okuyita weemaya tufuna amawulire mu maasoko nti emabega wali wabuddeyo akabenje akabenje ako nga bwekagwawo katwaliramu abantu basatu ebyembi ffe twali tumaze okugenda mu maaso kyova olaba nti lipoota eyasooka okuva ku poliisi nti yali agoba yali avuga emmotoka eri eyanuwa yakola ki yadduka driver eyaviirako accident eyakabenje kano ripoots zetulina nazo ffe tetunaba kwagala kuba nti tulidinga newe kubanga ensonga eno erimu abaafa tumanyi nti poliisi yabakanye n'ogwokunoonyereza era tulowooza nti driver oyo nenuwa tujja kubanga tusobola okukwasaganyiza wamu okumanya kavaawa abaana bano abatufuddeko oba abantu bano abatufuddeko bannayuganda bannaffe kiri very unfortunate naddala mu nkola ya accident ku nguudo kituufu olunaku olutwali ku luguudo lw'e Masaka naye ate si kituufu nti entambula ya pulezidenti yaviirako akabenje tukyogeza simba well waayise wabaawo essanyu wabeerawo abantu abamu okwerabira olunaku olumu ebizibu bye balina naye tulowooza nti tujja kufuna ripoota ejjudde okuva eri poliisi okusinga ate okutwekwasa toyinza gamba nti olw'okubanga wabaddewo akisidenti nti tugenda nva ku nsonga eno nga tetwava ku nsonga eno nga mwe poliisi mutemudde kasenteza nga tetwava ku nsonga eno nga mwe poliisi mutemedde era ne muta Rita Bukenya mwerabidde Charles Mutyabule Mabira kyogamba mwe baba poliisi mwerabidde nti mu nkola ya accident era mwatemula Ziggy Wine bwe twazimuka emitooma mweyafiira bagamba yafiira ku accident wa ku bypass omutegere so ebyo tumanyi nti nayo nkola yamwe era tukola bwe twagala okumanya ripooti kubanga omuntu abadde ajja mulaleyo ng'alina emmundu nayingira mulaleyo abantu enkuyanjanga bwe tubeera ng'alina emmundu era atumiddwa nti bw'afuna omukisa atemule pulezidenti omutegedde bulungi kamera ne zimukwata n'atakubwa n'atakolaki nemugenda mukuziika nga bamuteze ow'emmundu alwana kutuula mabega we oba ontegedde gavumenti zabanakyemalira zikola ebintu bingi tewaliiwo kibasuza nga tebeebase nga his excellence omwagala w'abangi okutambula n'akuŋŋaanya bannayuganda ku nsonga y'obulyake ku nsonga y'obumenyi bw'amateeka obw'abantu abawamba eggwanga lino ku nsonga y'okuba nti wano waliwo akakundi kamu akafutubadde ku nsawo y'abannansi ne kaba nga ke kaganyulwamu kokka tebamanyi kubanga ne General Museveni yalowooza lwaki yagamba nti by 2016 yagamba 2016 nti 2021 nti by 2021 yali ajja kubanga amazezaawo kuba yali amaze n'okulaba nti n'abakulembeze abali formidable yali amaze okuba compromisinga era ng'abasigaddewo nga bansa nga batono nnyo ate bakuze mu myaka abamu yaba injury nga yabakosa mu bulamu bwabwe abamanyi omulamu basigaza butono kati ajja kuba ne washowinga up young
intelligent, industrious, compliant to the generational thinking and mentality, a superstar grown from the hustle, grace with a formidable and admirable family from beautiful wife, great children, great industry of work, a result oriented personality, formidable character, and then also a hardened person from the streets of the ghetto. Kakati katonda namu kuwa mbude we utoguli critical ngoli abadama nyinti amazeyo namu kuwa na janga wana wanyagalo kugereza bamu uliriza bana Uganda lwalero akalu akawede by statistics kubanga zina kamba nti mweno program mechenja ulo buli chetogera tuno chibakinga by facts baku kamba nchakula nyiru but center buya ingira mkweta bambi ufuzi nga mazoko wandisa echisoka bwe wandi santa agenda kubera MP wa Kyaddondo akalwa abantu abagenda okwewandisa Kyaddondo nga yewandisa nga tanagenda mu nomination beyongera by 50% era akaluluke kali the highest turnover mu bululu obubeera mu Kyaddondo nga yesimbye kubaka wa parliament era ennyonta y'okumulonda Kyaddondo nze natuke kusoga nga beebuuza tinebo bitasobola kwesimba yeeyo Fababu kutatu kati nono mkareka president inga o ingi te yori jinjo ya buza tinei jinjeno na fajatu chikirireko kakati nechigazua nga abantu bebogera sife mubere na kati kakati na emu akabere ye Kampala nsa msuka ntia ye wajabe ye Kampala tosobo lako wa musado yowe magere ntieno ife tuendano yo kwa ntia muendano yo ntie tuendano yo kika kakati fe nze okuwa gira omwagala wabani tu ngobi yali mu jibaita UID union abantu bayo gira banji mwemwari na bedi wanika na ye wamalo kuogera zindalo kwa deputano za nguyo right wamalo kuogera abedi era mukola ye yajagamba abajukira nga urede ye insaji gabanye atani soganti ani atwala wa aninga gamba abedi mulukunga ni jinja ngagamba ni atwala chimu ono bata ni sukaya nida emifu bana bi mtia jia siwa ulijo kati kuli omwa atani soganti nze njagala chinu nze njagala chili tuli jinja kakati ekitabula abantu tutudde ngevaya abakulembezera babedi wanika nga bagamba nti tugenda kutuula mu ka meeting tusale wani agenda okubeera presidential candidate wait a minute ngaabasoga bampita nga nkwa nti mwana e biki bino byemulese tujja kuba kubira munumigo nti kibana tujja kuba kubira munumigo ate ngomi mwenda mutaku muntu nti ate yeenda mu bintu byakumubuza oyo twasala woyira wabatimba obwaidi twice ebitumuleta na wano zingakwata muzingamu nambagamba nti wano abantu bano bonabonabona tezira kyebagala kirala bagala ekintu ezi kimu bobi waini taliko ebyomu ate ali mulumu nti ali muki ngegamba nti oyo musoka wafaayo ogeire ayogeire era nga abantu okuvako olwo ntife tukutumye ensonga ebirala byonna byonna waca tukutumye tambula n'engobi fe tumwagala mu bwa pulezidenti abasoga tukoye bagiyita pan fm 10 ate obwo obubaka bwali bungi n'obutikke si wa bulijjo bwa walimu ne ba elder okonye ku nsonga y'ebisoga waba wate ki kyenzijuka gye nomba waisito kino bwojja okukirandula musajja wogundi akyali wa NUP bigibwa akayomundi bize nyo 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 nyo
kayo kutoenda na kumanya wabizo laba eno program uli zizime nsiyoza ntuka ni ntuka sabi kati mbuzani umanyi eno program wajito na watu mbuzani nziranze kwa ino kubuza na yate nze nyaganyo okusimbesira ku nsonga enkulu yes ya yesu enkulu yesu enkulu yesu enkulu ulilo msaji ya gambia kusukundi eastern first jova yes nze mba kusonga sila eastern yate yo discussion ni sola jige namu sola jige namu sola jige namu kare yeyo kufude nagano chidi mwakula naba dipi bro Ekisooka nkalu bizibu okudefining ekigambo DP block. Kuba kiki? Kubanga block abagamba block abagamba nti erimu eyo ya musenyu. Yagamba nti block nti eyo ya sementi. Ne bagamba nti block ezo za clay ettaka. Kakati eyo block ya DP block yaki? Owa yangani wa inongo wa gaine ama gombe galibali ya wabe gomba eh irana nganji eri kakati yu bloka yachi nze uli kwa gamba dipi bloko utegira mwuchi wazo nze weba mga lionamba manyinti doza masqueraders wala Ela njoke de bana limna. Kati anha what is deep in block. It's a block of what? Just abantu wano mu Uganda betuma ne batukirira ne bakuyita abamawulire abamawulire ne babatunuzaamu kamera nti baba interrogate nze ne bagenda ne bakola mawulire ne bakola headline era ne nzija ne wano n'obimbuza ne kati gwe nkubuziza what is it is a block of what? Zijukira abayita badipi buloko balangirira nga begatta ku NUP abantu bajja nga bambadde amataawo era balinga abazze mu ffumbiro okitegedde bazze mu ffumbiro ne bajja bambadde mataawo nga kuliko ekigambo nti deepi buloko kakati abantu abo benyini ate ne bagamba nti batandika NUP ate ne bamala ne bagamba nti gye twatandika kati ate tujawukanyeko mu ndagaano kakati nyatugende mpola ku nsonga eno olwaleero nampuliriza bamaze ebbanga nga bakugamba ffe twatandika NUP era ffe bannanyini ki bannanyini kibiina kati ate ne bagamba nti kakati tujjewo endagaano gye twalina ne NUP faba DP block ampuliriza ani ababuzabuza muni kubanga bw'ogamba wabaddewo endagaano kitegeeza mwakola maja bantu babiri ku bintu bibiri ebiriwo ebyobwetanesunze ombuulire endagaano emwe gye mwakola ne DP block erimu ekyokubiri endagaano eyo gye bale gye boogerako nti basazizaamu yeeri ludda wa kubanga tewali kyakolebwanga mu nkweku newe bakola olukiiko olwabwe ku hotel africana ne Nobert Mao olukiiko olwo lwe bakola era baalukola naffe ne batuyita ne tubaawo ng'abajulizi nze ku kiseera ekyo nali mwogezi wa kibiina deputy spokesperson wa Democratic Party nga mukaaku tali mu Democratic Party nga mabike tali mu Democratic Party nga oyo musajja omulala lubega tali mu Democratic Party mabike ebiseera ebyo yali mu kibiina kino kye yaguza Gilbert Bukenya SDP kakati DP block eba eri ludda wa DP block ye SDP mu kalulu akawedde DP block yalina kabonero ki kubanga mabike yajira ku tooki mukaaku yali kamuli gwe mba njogera nga nnimba mbadde ne mukaaku mukaaku yali kamuli akamuli ze symbol of the SDP
Secretary General of SDP Lubowa, Lubowa, ate ye najira ku radio. Abantu batikinga radio. Ate President General of SDP, ate ye najira ku torch. Pozi nga bibi wita blog. Nga bagata torch, nga bagata radio na akamuni. Nga akamuni, kaba kakula mbuloka. Paka tinze ntabuluwa. Mwenye kukula mwenye, nsiyo neve jiku. Allah limuji. Mkuburi. Tumada, kupaka tiyanga. E chokubi, amani gawe kubona tali mkaluru ya aliwa. Tetuganye niyupi, tetabantu, tebajikili zamu, enyupi nchamu, enyupi bandu wajifudeko. Kwago, ani atapa mwenye upi. Kwanga baji ingida, baji vamu. Amateka agafuge bibina bibi ugufuzi. Gengano wa manga. Kanganyo nyole. Kwanga, abasajja abo bambale time ne mbalozi santi. Ne mbalozi santi bagezi. Buli muntu wane simba angao ne simba wo kuwana munigina. Constitutional court ya determining anjo muntu ya bavu ndi mchibina chiri na afuka independent. Mpuliza bulungi. Singa ne simba nga independent lero wadde ni mwogezi wa chibina cha NUP. Yes. Ebyadala mavudde mu chibina cha NUP. Kubanga bangenze mwa ideology eri independent. Era singa manja galokola ne NUP, nkola memorandum of understanding. Ngabola ba memorandum of understanding. Gundi jaina lutamaguzi ne chibina cha National Unity Platform. Yes. Tutegera kenye bulungi. Na ye toga amanti we simbyo kati mukaku ye simbawo ukamuli echo chibina chilala katate ne NUP ababi disimam mba mugata ancha ne NUP tafuna mba koka ye NUP ati kugambye yaji ofunye kankubulile gwona bila okalina gwona bila okalina jiru wacha agalo kutoga amanti we alina bila okalina wana hila wakalidanti kakati yao wante gini kisi wali yangi weli so yalimu NUP tuatamula na hene tumutolo hivi ntwevi mu nye simba we rubaga kutiketi yechivine chidale chari chitegeza nti yalimu SDP neto limu uli dako nga yogila kuchivinachi kwanga mkaku katiyanji wa datu uli dako siya dipi bula. Atenche chiche juanti nguvuziza. Kuwanga DP buloko, tebali na DP. Elaba niwa buloki ingachi, they are a block of what? Kuwanga, abantuwa seba galuteka we mbeda, efuna platform kwebo ugele la. Yes. Evi uwe usa. Kakati, NUP yako is not a merger. What is a merger? A merger is when you conglomerate two existing companies to become one. Ngabo na kwata Palu FM, noga katokuvola lilo Palu FM, erine tugamere DNA na Bilal. Nokola mu radio ki. Inzo kuba maja. Akati, tusobola kwikera kumacha, nokera nogamba bana Uganda, noba matiza. Ndi wali uwe nkola gane chibina cha NUP wechadja abantu bonna bachi ingira uchi ingiza ate uliumu ya ingira anga mtu mtu kwezi juki la yeka yeke ya jamu chibina cha NUP kubantua wa bibine mirana ngatolu chiko wali wawe uwe mkono ya libeti na mboze bachileke ilo uwa bantua wa anji president ya genda hila ni wakwa ya tia gasi kata bantu wa basika devano betu ma kipana kwa umade ni nawe chibuzo wa iswa nchi bana ba DP buloko ngawe wajira mu matawu gawe timwe ne ye yaude kone gamba tujibudde ko walwa bachaliro yo na inga bajja lumu na bantu bo basigadde wa munange bintu bino si ya reality ebintu bino bya nsonga go wali ofumitirizam nti ku squad yafe atenge yetu nda yali ba deputy president ngate lead of opposition. Waliyo tumdeke nkawo ampuliza. No fumitiza. No gamba ntumubawa iswa. Mubatuba nobona. Mubajowelo.
muba lewisi muba benjamini muba chirumira muba mpibo na chate yandiba daza nyo kukweza za maguru yandiba deropu yandiba daya ulaba mzazi kati tetutunuli deva antu lua bichibi bali chovola banti ujalaba na paswa gule chitibwa chamani nyo ujalaba na paswa gule chitibwa chamani nyo atoku singatina ndibade umusaji ya wada achikiza nyo mkumbwe kubanga bando wajia kubanga pati ya wajitu kiliza ibanga luna atenguli uvuna njizi wanogo kumuwa ichikomo cha deputy captain chamu zutuwe ya nachiri ya musumbosi kubanga fena muwendo weguli. So tetutunulide era tetutunulira muntu yenna ate ffe abasoma mu Bible kitaboneka nti Davidi naye buli muntu akusitula musalaba gwe ebagamba nti n'omwana taata taliwoza gwa mwana oba omwana taliwoza gwaki gwa taata ku lunaku lwa kiyama buli omu alisitula obuzito bwe kayongo ne taata wo ne wali bayingire yaki kugwaja kukubuza hivyo chalo kayongo sasa ulikwambia swala tamu umeenda mbili ile tatu iko wapi kwenda kwa mboko okay ndio ita pale pe sababu ndio maana waiswa nuzi utumbe kwanga watu wadi batali sokubuza hivyo chikati wanu Nao, wali wosente katezitambula. Nina, timubeta, mwe chibina. Muna, chibina cha fetecheta agabantu. Chibina cha fetecheta agabantu wa vensonga. Kade mwakuma. Chibina cha fetecheta agabantu, ntituli mkusoloza, buli muntu. Chibina cha fetecheta agabantu, abagendo kuhimilila kunsonga. Kuwanga, butuna tuwa lukutuwaza abantu, katibali milile kunsonga, abagenda kutumenya. President ya ngamba ilaza chitugamba Fidel Castro ya wandi kanagamba nti mu Cuban Revolution singa aliwa kujidamu yani tanisinawa mbaba kawaso kumi ni umusamu twali masaka mkuziko mugenzi a Pascal nagamba nti mumusabire era mumusasi kubanga wakati mubuvuna nizibwa naka zitaka amanyi kata ndio kunache malida nache malida ajira na iseno mukono naka sukobu kunkumuka oboli yao ngaweleza hivi chi masayas ngachiweleza chikubele wakuwa yuchi masayas haba dayo kilo ulimi ulala tachusa kakati naganti bamu sika mkono gumu kukubeli jabu atenu avali enu mgonu alia akunu mbaneji masaya sagenda na chyo kakati ingana yo aino kuza ye teke amalo kukubo na zende chimasaya si atenga rengiredi uli atambude ni chani ni chimpuga mana chadu kana choka mba nala ngumu kono ugumu gulineno kuruwana ngateno ate wali wabamulima mpindi kumabega atenga landi wadenga na uba zanya namba yovu na njizuwa uvunu nseno so bwenyezo kugamanti twagala fukongera okwebaza abantu ba Masaka kufuni nyo mwebale nyo mwebale ndala okuteekawo esule mpya n'okulya emitima gyaba gy'abantu bafa abanafu b'emitima tubadde n'abakadde bafa batukubira nga batugamba nti oba omubbi oyo yakola ati oba omubbi oyo yakola ati oba omubbi oyo sente agali nyingi naye aninga abantu wali wabantu abali betesete somanyinze na sula Masaka na yani ziwa bulungi nyo abantu be Masaka butu na koma wejo de na lisimaita abantu be Masaka te batuli bino ndiba bino bitwala ah kayo mote baga makule saga na kele kumacha bayi kayo mu matokere ga musimbe mu lubuto ligava Masaka kangeli nindi katende wa Nega putu na idami kuzichi. Aiye makatasa kama yuni. Atele mbutunda. Zina tuke kanga nebe nina sikulachi. Silimani. Banga manchate minu yuna tuafini. So, njaga la kwe bazawa. Tule masakanga nzo mtu. Omkwa nubu mtu laga.
gutuwa amaanyi mwe gemutamanyi kubanga tumanyi ensonga zo zituyimiddeko si zaffe ng'abantu nsonga zaggwa z'abantu bonna buli bwe tuba tetuyimirira ku nsonga gye tulowooza nti ya muntu wa wansi nti yetukwatako ffenna ate ne muvaayo namwe ne mugamba nti wallahi badde bali babasomera naye ekituufu kiri nti tuli ku mulamwa wamu nammwe bannange mutuzaamu amaanyi era tukakasa nti tujja kubakulembera paka mu nsi ensuubizi. Budget pale FM 10.7 ekura elimu prestige majoring si ajua kulembe nyo ngenda kudukeri kuyokumpi kwa supermarket kukula rengo ufuna